Bucha chirode chebola chirangi liruwa ntichutuse mchibuga Kampala banachibuga bata ni kukwela likirida ilo gulambu abwe omuli okutia okutekeba mugalo ngawe kule mudisukutie mbende neka sanda Olwaleero abakulira abasuubuzi mu kibiina kyabwe ekibagatta Kampala State Traders Association kasiita nga begattiddwako Obwakabaka n'ebitongole ebirala bakedde kukuba ngoma sagala agalamidde okuzuukusa abantu bakume obuyonjo. Okuyamba n'okulaga abantu nti okweyonja kirungi. Bano bakedde kulongoosa mu kateeka senti bali ku ddembe akamanyiddwa ng'owino okulambula akeedi z'omu kibuga nga bwe basomesa abantu. Ssentebe wa Kasiita Tadias Musoke wasabidde abasuubuzi okugoberera amateeka g'ebyobulamu balwanyise Ebola era bawone omuggalo. Kubanga singa bwe twetaba mu nteekateeka eno gavumenti yandituggala. Tulina ebizibu bingi bye twabonerabonerabamu gye twayitamu olwa Ebola olwa COVID lockdown. Nsaani tugamba leka tandika okusomesa ne tusaba Obwakabaka bwa Buganda okutwegattako. Twagalira ddala okubunyisa obubaka oba information eri buli musuubuzi amanyi obuvunaanyizibwa bwe bwalina okukola okuziyiza ekirwadde ky'Ebola obutamukwata. Bano balaze obwennyamivu olw'abasuubuzi mu butale obutakuma buyonjo naddala mu kiseera kino ng'Ebola akubye kodi mu kibuga Kampala. Tusanze ng'obukyafu buyitirivu bagezaako okweyonja naye wabadde wabuliramu ddala naddala mu byokulya. Tusanzeyo obuzibu omuntu abikula yenna yenna emmere ate yenna atalongoosa w'akolera. Bungi bwansi wa leero wagezaako okumanyisa abavubuka nti obulwadde bw'Ebola gye buli ate nga bulikutta abantu ku sipiidi ya iriiri. Naye ng'ekisinga obukulu omulamwa gubadde kubamanyisa nti Ebola akwata atya era tuyinza mutangira tutya. Akulira ekitongole ki Red Cross mu masekkati g'ekibuga n'akulira eggombolola y'Obwakabaka mu masekkati g'ekibuga n'abavubuka ba bulungi bwansi mu Kampala nabo batubulidde ku bulungi bwansi akoledde olwaleero. Okugezaako okulaba nti abantu baffe bakolera mu buyonjo bakasitoma bye bagula abasuubuzi bwe bakolera nga wayonjo. Tukole bulungi bwansi omuggundu tusobole okuziyiza abantu basabasajja Kabaka endwadde. Endwadde eziva ku bukyafu nyingi oba obujama. Tuyina kolera ava ku bujama. Tuyina Ebola naye kati ava ku bujama. Mu mbeera y'emu wabaddewo n'olusisira lw'ebyobulamu abantu mwe bakeberedwa n'okujjanjaba endwadde ez'enjawulo. Abannaffe ab'ebyobulamu ne batandika okukebera endwadde abantu abalina endwadde ez'enjawulo n'okubasalira amagezi ng'eki gye bayinza okwejjanjaba. N'okusingira ddala Ebola atuli obubi kati ne COVID-19 n'emisujja egituttira abantu baffe. Richard Mwanje ne Mike Mutebi, BBS Telefayina, Gambuuze. Ate ssentebe wa disitulikiti y'e Kalungu Nyombe.